n'okiteekako amaanyi go, magezi go, oba bugagga, oba buyinza, oba bitiibwa, n'otafa omubiri gwe ne gutavunda. Nja kukola kino, ntwala obugagga buno, ensi yonna ebe yange, bino ebinantaasa omubiri gwange kulaba nti bufuuka nvunyu. N'abo baali ensi eno abaatusooka ne bagirya, eno nsi yonna yange, yakujjuza lubuto, bali mu ttaka bavunda dda. So siraba kyosobola okukola nekijjawo lyetteeka Katonda nannyini nsi lyateekako that you shall die. So tujja kufa. Ati nze nsaba nnyo okulaba nti ebintu by'ensi tebinzija Katonda wange. Kakati waliwo byotalina kukola. Ekimu owona okufa byotalina kukola bw'omala okutegeera ekyo nti olifa. Kati olina okulwanira omwoyo gulemu okufa. Waliwo byotalina kukola. Ekimu kunyaga the most vulnerable. Oli the most vulnerable. Omulaba is the most nakubuulira bano abakyala ng'enjala ekalamu gye batta ng'atambula aweesa akaana naye ng'akaana kafudde eddayo takikoze eki takimanyi atambula. Kati owulidde mukulu kiwaana ng'akudaala. Ebyo ebitundu are the most vulnerable. Twateekako affirmative action. Kakati nkugira kakati eyo tenti gye babadde balina okuliiramu, kati muleeta ate abakuse bemutwala okuliira mu tenti nzikirizibwa. Mmere ebadde yabakalamu gyabo the most vulnerable bemuyise the most affirmative. Naye kakati waliwo ekiguddewo busuulwaze. Kati genda oli mu tenti y'abakalamoja bajjera balindako. Kati ekirala never mistreat prisoners. Omuntu kati nga prisoner omuyina mukomera n'omutulugunya why never mistreat prisoners. Then ate tonyaganga omunoonyi w'obubuddamu. Omuntu anoonya bubuddamu. For commandments of Honorable Rwomushana. Sebo olimbuulira ebiseera bitugamba singa namanya nengobeera Rwomushana kyaŋŋamba. Kati oli busuulwa ovudde w'obeera wano ensi ekugoba, ensi enetabuka neekugoba wodduse oli mu bwanganguse somewhere deep in Malawi. Bwe bali wano nga just beebikka, they cover themselves with the sky. Enkuba bwetonya myala ebagoba biki kale ate n'omusanga nekyalina nakyo n'okibba. Kyobalaba nayo biri wansi wa prime minister ate nabo babibba. Now kakati nga sinagenda ku my submission manje njagala kuwa reference to that law. Law ki? The Anti-Corruption Act. Corruption Act. Yes. First and foremost nakulaze peace yajja mu mawulire I think omusango gwe baateeka ku lugolobi. I think it was the Independent, the story, but that's not the larger issue. Agamba, do you want to read it? The summons. But once the summons were issued because Rute agenda. I think it's the second paragraph after the photo. The summons were issued on Friday by Chief Magistrate Moses Senabende after a request by State Attorney Safina Bachereke. Bireke said that Rugorobi was expected to attend court in the Iron Sheets case, where he is accused of 2 counts of dealing with suspect property. So that is the offense. Nachikuwadde kulaga omusango gwa muvunaana is that you're dealing with suspect property. Kakati mbadde nsaba your team erete what does suspect property, what does dealing with suspect property mean? Which is 21A. Isomunyobo we wabanga tewenze kansoma bye nyina wano. A2.
for the purpose of subsection 1, a person deals with property if that person holds, receives, or conceals the property. Ogirayo? Simanyi oba basobola okugireeta. Ogisakiza leterako gonje. Okay. Eyokubiri, enters into a transaction in relation to the property or causes such a transaction to be entered into. Kakati already oyina rugorobi. Njagala tuddeyo 21A. Dealing with suspect property. That is the fraudulent disposal. Dealing with suspect property is 21A. All right. But 21A in ebitundu bibiri. A person who deals with property that he or she believes has reason to believe was acquired as a result of an offense. But then there is two. Kakati onoraba kitutu. Bakwatirwa under 2A1. But let's go to 2. For the purpose of subsection 1, it's now explaining it. A person deals with property if that person holds, receives, or conceals that property. Yes. So now let's use the word receives, because ekuwa bisatu. Ekuwa holding, ekuwa receiving, ekuwa ne concealing. Kakati Matia Kasaija abo bamunga boyogerako onwani mkwano gono nabanja, they received. They received suspect property because already in Rugorobi received. Yes. Yafuna. Echirara enters into a transaction in relation to the property or causes such a transaction to be entered into. So okuwaya amabata ago okufuna political capital. Museveni kyawandikako is a transaction. Right? So in other words, eteeka eritwala balugolobi mukoti bona ne batwala na mongo limtwa absolutely all nekadaga as long as you received kitulabya and they received. Yes, they received, they heard. Nabanja received, right honorable. Yes, eteeka, and it's the Anti-Corruption Act. As long as, because bakunyonyera what holding, bakunyonyera dealing in suspect property means. Because already it's a suspect property. Gali gakala moja minister wago na agajayo. Right? Kati erite gachaliyo. So it is suspect property. Mulimo oluganda olwangu nto oyine ebibbe. Oyine ebibbe. Byoyina babibba. Neto manyi nti babibba. It doesn't matter. The law doesn't say that. Kujja ko oli abye bwa mucharging okubba okujikola suspect property, because there is also receiving and there is also making. Nti eno simu wajinzija kongo chimanyi nti yange. Now you are therefore a thief for you knowingly. You are not dealing in suspect property. Inze I am dealing. Or as long as oyo mchale agada diverting gafuka suspect property. Ngama minister chitutu. Bwe yagaja bugali ga yino okubeera. Yafuka suspect property. Now kati chagala chiwando mbuze ebuzobozi byo mu garage. That chitutu yaya ino buyinza. No, DPP has already sanctioned charges against chitutu. Against chitutu. Nagamba you diverted. Yes. You caused the financial loss. You did this. Abuse of office. Wamuneberala. Kakati therefore, that property by that sanction becomes suspect. Please. But they didn't pick for chitutu. You know, you see they have charged the Rugorobi with being in possession of suspect property. Ngeza okunyonyera what suspect property is. Ndagala mabati gabi bwadde already. It's the, you get? So yes. It's now suspect property. Now the only thing DPP are not proving is did you receive or not? Yeah, that's all. Did you hold? Kakati Matia Kasenja wajana ngamba gana mabati.
waliwo malayika who is black yagalete wange I possessed and I transacted. That's it. Ne DPP akkiriza kubanga agamba kyetulina okukola balina okugazaayo tosa kuzaayo kyotabba oba olina okuzaayo ensimbi ezibaliwa mu mabaati ago. Government nagazaayo ekitegeeza wali ogayina and the law is were you in possession of suspect property. It's immaterial gantu wali tomanyi nti babibba because gosobola otya okuba n'ekitali kikyo. Look, you see, I have listened to Tamaguzi's submission. Bano bayina sente. Granted, bayina sente. Bwe bagala kuyamba kwaki tebagula gaabo kuzaabo. Sente nyingi ze bayina. They have. So if you have money ngoyagala kuyamba, then why don't you? Chovola ba these other opposition MPs ono. Mirundi emeka jagafunye wa prime minister. Okugaje wa prime minister, you know kubanga oli minister, oli mu NRM. Ate bwe bubbi. That's corruption. Eteka baaliterawo politicians abali within the state. Kakati butwali mu CA twatekawo office ya DPP. But ekizibu kye twali tulina ekinene nnyo twali tutunuulira alina obuyinza obutabukozesa bubi kutulugunya amwakanya. Right? Kyobola twateekawo DPP ne tumuwa obuyinza bungi nnyo aleme okukozesebwa bubi the state. Kakati eseera liikirira nga mukulu Museveni amukozesa okwejereza minister. I have no problem. It's bad but tekinkanga nnyo sikitya nnyo kyentya nnyo bw'abanga basobola okumukozesa okujja kiwanda ku musango ogw'okugamba nti olanya bamusabutwa. There was no Hallelujah. case. There was no case. Hallelujah. Oli agamba yena agambye nti olanya bamusabutu ateekwa kukwata kiwanda n'abyogera ne bali omunsi. There was no case. Mukulu Museveni n'atula why katunatandikirawa. Now asobola okukola ekyo CID ne DPP netacharginga abayina obuyinza okukozesa those offices badly ne bakwata busolo nga talina musango. Kakati nze my issue is on atalina musango. Nze sifaayo ba minisita beta bakute alekeyo but kulaba nti asobola okuyingira mu office ya DPP n'agikozesa n'asiba oyo amuwakanya nga talina ki nga talina musango. That's my big problem. Kakati bwe twamala okuyisa eteeke that proviso yo DPP ne tumuwa obuyinza obungi nnyo because twali tugambye ajja kuyita mu parliament appointment ajja kuyita mu parliament kati ng'ebiseera ebyo zi NRC ne parliament ejja nga tosobola kumanya inajetya. That's why you see twateekamu proviso nti akalulu ka parliament kajja kujja nga tumaze okulonda president. Because twali tutya nti abantu bayinza okulonda parliament nga tekanya na president. You remember in 1996 kugamba akasoke tulonde president ekyo kitubeere mu nsawo then tumukozese tuddeko okulonda ababaka kuba ababaka kati kyalala ki okubabbira kubabbira enamba ewere. Kaka twali tutya nnyo muyinza okubeera ne parliament negana okuba wa DPP kyobola mukulu Museveni appointed Buteera nga tunagenda mu kalulu as DPP kati nawe Buteera is the deputy chief justice akitegedde. Now the office of the director of public prosecution represents the sovereign. Eriwo kwoyo ekiikira yes oyo ayina nanyini nsi. That's why you see bwe bakuteekako omusango it is Uganda versus Busuru versus Rwomushana, right? You know that. Now so and the DPP represents Uganda. So who is the sovereign? Kati twakola teeka nga tugamba the sovereign are the people but twali twerimba kati now the sovereign is Museveni. Is the president or is Museveni? No, Mr. Museveni yawamba Uganda. He is the sovereign. He is the source of law. Ichobola wagamba leero nti kati emyaka because yagamba luli myaka samweta naga kiveewo family yaga kiveewo magezi bamulonda ne kikola ki ne kivaawo because the sovereign is the source of law and the local source of law yawamba there is state capture yawamba Uganda kati ono omukyala akiikira Museveni. She's not for the people. That's why you see yawandiika ekiwandiiko nagamba bano ba minister babeere mu categories
2 kategori emu yeno ejo ejagenda ruzira kategori eyokubiri yeno bagazeeyo I will see what to do indeed kategori yasooka omukyala ya signing egendewa ruzira kategori eyokubiri ta signinze ani abodo Jane Francis because achikira Museveni tachikira Uganda. Why? Mr. Museveni and his family are the sovereign. Now, the ekirala kyo yino okumanya, but biseera ebyo mukulu Museveni abasinkana aba office ye. Bali bayino mukolo n'abasinkana. Omanyi kye bamusaba tujje ku musolo. Bamusaba. Tujje ku musolo. Ogw'omusaala tujja kugubajjako. You see, if that's influence peddling. I know Musango Gwegumu Nerugolobi. Museveni is using his office or these officers. An office, it's supposed to be independent. Right? Now, Oroko want to buy in Chizumusolo, Katabadukide Jolly, Katunobe Desert. Yeah, have a desert. That's corruption. It's the fountain that's of honor. Interest. I never minister batayagala bagende ruzira. No bana my daughter emisolo ngenda kukola ngenda kugubajjako kati nange file zange zirike. Don't cause me a political problem. Achitegede. Now now the enemy ani omulabe wa Museveni. Omulabe wa Museveni bannayuganda. Twabule mwena wabatunuulira alamu ayagala okumutemula. Izine mundu chola azibera on standby. You are the enemy. Kakati bano bachiwanda ono mchala prime minister nabanja